MPs ne RDCs abeefuula ngu mwagala nnyo President Museveni nimwambaza abakuta emigo t-shirt za President Museveni nimugenda ku kkubo nimukuba bantu. Lwaki timubambaza t-shirt zammwe ba MP ba NRM gwe RDC wa district eyo anti oyagala bakutegeere ba olaga ng'oli w'amaanyi? Lwaki tomwambaza t-shirt ya RDC ow'Embalala, ow'Ekiruhura, owa katugambe Ibanda, oba Kazo gwe chairman w'Ekiruhura? Lwaki tiwabambaza t-shirt eziriko ekifaananyi ekyo n'otabambaza za President Yoweri Museveni? Okitegeera ekintu ekyo kubanga biri tuwe gwe eyabadde akuta omugo karakara n'omugo ku kkubo. President Museveni yakusasudde emeka ogende ku kkubo okuba bantu, si yeye. Naye abakirwanyiza abo ba RDCs ba district ba chairman LC5 nga gwe nalabye we Masaka kati olunaku Bobi Wine bw'anaaja Masaka we RDC we Masaka pulintinga t-shirt oziteekeko ekifaananyi ekyo kubanga gw'ogaanye candidate avuganya ne president waffe mulungi obutajja mu district eyo, anti gwe akiikirira President Museveni mu district oyagala kumulaga ngu okoze nnyo pulintinga t-shirt oziteekeko ekifaananyi ekyo gwe district gwe RDC wa district eyo, toteekako kifaananyi kya President Museveni. Simple. Kati bakutegeere ne President Museveni gyali akutegeere ng'okola nnyo. Naye bw'okwata t-shirt ya President Yoweri Museveni n'ojambaza ebivubuka by'okukyalo nibikwata embooko ne jambiya n'emigo naki nibikaarakaara ku kyalo n'emigo, naye bambadde t-shirt ya President Yoweri Museveni eriko ekifaananyi ekya President Yoweri Museveni, oba olinga ategeeza ngu President Yoweri Museveni yaze ku kyalo n'aba mobilizinga n'agamba mukole bwe biti, kitegeeza gwe oba oyonoonera President akaruulu ke. Okitegeera ne mulowooza mpola anti oli w'amaanyi mu district eyo, bambaze t-shirt eziriko ekifaananyi kyo gwe chairman LC5 wa NRM gwe RDC MP, otegeera ekyo. Naye mwekwekereza amabega ga President Yoweri Museveni kukola ebikyamu. Kati mulaba bwe kyabookeza, mwakoze bulungi ayonoonye. Uganda awo oyina kuvaawo okulowooza kati gwogaana ota omuntu kujja mu district ngweno twabagobayo baani. Uganda tuli batabike. Oyina muganda we Kabaale, omulala yaluwa twewasa intermarriage. Mweno mwe